Chwa James Lwama Dimukana Womurongo Uganda Katolu Lwama Big Neyanza njagala okwebaza pulezidenti wange omulungi okutubeererawo sijja kwogera bingi nnyo kubanga people power manyaga ngenze samba dende nani mwana w'omugenzi nani mwana w'omugenzi aizibistofa yatiwenajja nakumi nikwekola kasoka Bobi Wine bakumisasi mbulago era nga nebaza nnyo madamu Kifuna ne pulezidenti waffe. Can you believe that age? Achime Museveni ya tatatawe. At that age, President ya ha. Tunza na muto wansi. People power. Our power. President ya uli dobo lome. Musajia watu musabile kwa musajia na ya itambenje. Omwaka gwali gwa 2022 mwezi nga gwa November namukuba masasi ne nga tetumanyi mutuufu kubanga ekirango ekigamba nti gwe esasi ku nyama naye ng'ataasonga kukirowooza nti wano bagenda okufula na mwandu Thank you.
Uganda manyo obulumi bwe tuyitamu sete wuna atoba kutulabirira abaana baffe naye nga naye alina obuvunaanyizibwa obumwe naye yafuga eggwanga tibulina amapati atusisawa nayise bannamwandu ayise bamulekwa tobaagana babana bawadde ebbasale bawulire bakyala ne babakugambye tobaana bamuwadde ebbasale nti bakugambye kasuraekwayamet sizokka kikaluba naye ng'omusajja oyo gyali ali alwa amanyi nti ffe gyetuli era asobola okumanya nti enseebonaabona ku lulwe atoti omwana wa muno nga nawe ozadde oli muzadde pulezidenti wange okwebaza wamune bonabona bootambula nabo kubanga mutufuga badde maanyigo kubanga abaana bano bayingirako mu masomero twanditowose twandibadde tuyebate tuyitaaga tuyamba ngebasanyo batamusitulayo najoli nebonkola nabo nze sikowakukubira amasimu ate kusaba tonkoowa wankyakuba amasimu banaga olusimba bisomedde nebanaga kusasula bitwala okubiri kwebe sizebasobola sizisobola banange gambawulire omwana alina okunywa alina okwambala alina okulya mwana lwala totwala senebitwala ebiri mu nyumba yawe wange jimbula jimbula kutuufu ogibezaawo abaana bange naye bannange nkolima nze nkolima ate kyankolima ate nebakulima biyadde babasebera kuva mu mipapawa ae batubeeredewo abatulabirize bakulwabiridde asige nokubakako ae banyaga okuzika bba wange People power, our power, NUP, everywhere. Bakuba amasasi wali mu katale ekyengaano.